luzira jenda ganze isima ngenda luzira nze chimanyi nenze isima ndi walo ngenda luzira nga bakitata oyolake yandopye mu westana sengate yabadde mu westana bandi mpise ku CID na yenchi manyi bulungi mweno government wobatoli munankole ah we bale we laba ze security yenyamba libatali basosoze security naye wobato manyi runankole mweno government osomedde bwerere fetwa atandika doddu yiganda nenchi no gamba chi ningobu zire ndia hati nishonga hey olozo limu dynasty namba miaka chikumi chikumi obakole lako kubakole nde ngugenda anga bachitata chitata ba boyo chivoko ba kubachitata chivoko ngeno kayula ba muwa moto kabitibwa simanyi basa abantu emisango bajimuje kunenga kayula ya mulagira kayule yalagira chitata neba kuba chitata kati Bobi Wine yalagira Nubian neba bia Nubian ne Edmund webakola bagenda kuba nzeruzira kanete gike neze nakulera bankuba nze nkubulira mazima nze isima nze nkubulira mazima yigoru nankole yigoru nyankole obo yagala emirembe muno Obote oyagala mirembe uno lugezigezi simanyi jajja wa face simanyi tuli bagundi tuma muno wewe wacha wewe sale ndo muri yanga ayogera ku bya bachwezi batembuzi bachwe oboza musiru we have been here since the batembuzi since the bachwezi bachimanyi bulunja abaganda twajja ko kabalega manyi nenga kabalega yali afuga Museveni yo dynasty yagale denga bakalibe bafu gwe aga Magufuli yabadamuleta ko lujanjalu anze siri ku bya Magufuli sina kyenda na kuwadde Magufuli yafunde ya manyi Magufuli ndi kuchaja ti chafumbi echafu se president chabadde chikazi chako kya kusatu yo president wa Tanzania demokrasi wa kusatu bawe yakubye jaka pole na ye kubuli de igoru nyankole Obo ya gale mtu wikutambulile buru. Simanya Jawuzuma, simanya ya Mr. Chase, simanya Mr. Chirugonza. Bukuchi. Yogera mkuru nyankole. Nze nkuwade gavu wa. Isima sivabuli ya ulijone muda. Nze wali ya balimu. Nkubuli denange isima nkoma. Nkoma nga wembasi webigambo sibi uli ya. Ngabantu bazunze mu kifo ekyo state house tembalaba buli saba postinga video video mbadde naye obeera yo kuki bye boogera obiwulira nze nakowa sikyagenda yo toyompita ne nve ku mirimu gyange egimpa ekikumi ngende ensibe wali nga nnywa bukyayi simanyi we bambuka nakoma mbabuulira mazima nakoma nze isima Omuntu akadama ngambye ngene sige geti ye. Ampe mitwala abiri. Ngaleke mbu simanyi waliwo je na mpita mu state house. Simanyi gundi. Simanyi lieutenant gundi. Tonta wanya, tonta wanya. Simanyi utuka wali. Hela simanyi jelali. Simanyi disi. Simanyi nkwagala nyo. Okunjagala okungamba. Sagala. Tombuli ya mbunjagala ngomburi ya ubuli zigasia. Gendo ya galaba anabo. Ndi mwanao. No musanga ni yesi ni kiliza isima. I like it. Oh, you like me kuchi. Nza isima manyava da iki. Nga mama wangu ya vadanja gala ya fa. Teri mtu ya noiza kuni mbambu. Sima nyo nja gala nya. Isima wagida nya nze inkwa gala nya. Nange mbanku keneka. Bugamba nywa mazi. Oh, kuchi. Nza nywa mazi. Teri kitongo. Teri mkozi wa government ya inza kumpa chakulia ne nchiria. Hey. Siria, mbanga alia na yenga Siria, yu na mstate ya usi Siria, nchima, I swear, nze, mbanga alia na yenga Siria, mbamanyi, waluobu tuwa wafaizi na hili,
obulya nofa nebukuta miezi mukaga chanjo bwe yali atiyadda mukwogera nti nalya simanyi bintu byebalese mu paramenti wesonyiwe ebintu byotadze nabyo kuvaka byesonyiwe ojja kulya byotamanyi ojja kulya byotamanyi sebaggala kulyalya muzaata nagenda musiranya asanyukirya gundi ampise bakuwa bwa miezi mukaga ogenda uli angoduka n'ebyenda wana Uganda nze kyovula basiwakanya gavumenti eriko nze siwakanya gavumenti eriko waliwo byenti yanzire mwembati abajesimba eno enene ya Museveni eno bayina olulimi lwabwe bokka lulinga luyizirayiri woba tolumanyi biveeka abasiraamu ebifo byabwe biri luzira babeera luzira luzira abasiraamu abali eluzira obamanyi naatera okgenda obba gyoyiri nkugambye gwe bakolera ennyo nnyo nnyo kye bakusasulamu kusiba bagenda kunsiba mbabuulidde mbabuulidde segirinya isima kitata kamoga buli musiraamu bw'aba teyafa seeka bw'aba simufu ali luzira bw'aba seeka mu busiraamu simufu aba ali luzira kamoga luzira muzaata mu ttaka bamama fina mu ttaka oli omulala luzira sheyi gundi mu ttaka omulala luzira omusiraamu omulala mu ttaka beyinza omusiraamu oli mu ttaka oba oli luzira nze ŋŋenda ku bibiri nakyo kyeŋŋenda mu few days banyiigidde dda banyiigidde dda operation kati kuntemula tewali kirala eitha luzira oba mu ttaka teri seeka w'abasiraamu tewaliiwo seeka ng'oggyeko bano seeka kiggwa si ono kiggwa yali sheyi kiggwa oyo fala kati oyo fala ye kati awo bamuwaayo buwi mmere naye nga seeka ategeera mu eno gavumenti eitha ali luzira oba ali mu ttaka muzaata waali bawamama fiina waali eno teri Museveni kyatyanga ADF buli musiraamu yenna akutunuulira ati bakutunuulira bati omulala yenna tebamufaako naye omusiraamu mu eno gavumenti ne bw'oba n'obakolera beegendereze kubanga kyebatasinga obutaagala be basiraamu bw'obala ennamba y'abasiraamu esinga luzira kambyogere nga tebannansiba bambuulidde dda bagenda kambyogere mutabuliika abiwulire mujjaba muli awo nti isimaala ipi mutandike ainio isaidi tuluusi kasita obyogera ng'ogenze ze ŋŋenda I know neebyo byonna ebyaba olanya byantamye saagala simanyi olanya simanyi kadaga gasiya saagala simanyi ayitamu oba ayitamu kati nze ekitegedde bw'obanga tomanyi lunyankole mweno gavumenti kiveeko bw'obanga oli musiraamu ate kiviireko ddala bw'obanga oli mutabuliiki ate kiviireko ddala mbabuulidde temugamba saabalabula bw'obanga oli musiraamu kiveeko bw'obanga oli muganda kiviireko ddala bw'obangamu ate ebyabasajja simanyi saabasajja kutijjatijja mweno gavumenti biviireko ddala eno gavumenti jangu ng'oliwo kusinza kola ki kusinza businza kasitoga nosinza neweefula nti muzaata simanyi oyogera nnyo ba simanyi seeka gundi simanyi seeka kamoga luzira gendereeri abatabuliiki Museveni baamutiisa nnyo mu 96 ne ba semujunga tayinza wangula kintu kyonna wane Uganda ensi etambulira ku bintu ebi tribalism, nepotism, religionism gati ng'ogende wa Mayiga nti akulonde Mayiga ng'olina erinnya ddala
Siba libo kabali mu government na abaganda benyini. Maya ganga kwendo singa nga yego tuliaguma nawe nga kwendo singa kuchi. Genda ku CBS ombulire batuliaguma nawe bali bameka. Genda kubulange mengo ku TV ombulire batuliaguma nawe badirekita bali yo bameka. Oina kuba muganda strictly. Kati tribalism wali ku side zo nankubulira. Inza isima ndi mu mido. Nedira mu nyonyo members club ya abajozi ba sete bali ku byale lijoni toyinza sanga mukozi yenna tuli aguma nawe ku CBS singa akola kuki toyinza sanga mukozi yenna nga ye tuli tutumu cement nga ali ku Simba FM nga akola kuki ndi radio west nti ate waliyo mukasa badirunga akola yoki Uganda iteinza kuva mu tribalism era buli government ekwata power eba na bantu bayo atenga kitufu kubanze nesiga nti wa tribe naranze isima nekwata oba president o prime minister abamutabuliki minister abamutabuliki ne wenkuwa wa minister nkuwango obwa mu 7 toba na power muteka wansawo nekuteka wo mutabuliki baya abatabuliki mu miezi 5 mbamaze okulonchinga shariyalo yes mba mazolo nchinga shariyalo. You like, you don't. Kadiza sina nyeno government na imba wa mageza haka. Wobo ya galofu nechintu mweno government yiguru nyankole. Uobate waluyiga, biveko. Sima nyiti nudukila kuchi. Ok, ngoro opani. Omuntu wa mnyanko, omuosta na wakuru opanga biscayad. Lake nebawe ba people power. Lake nebawe ba people power. Ne webandopi ku police. Police ya yangu wanyo kunchima. Dani ngemi nundi ye okuneba za mu government. Era charge sheet neba jinkole dao. Entwala mu court. Ne senga lake teyali mu westana. Nga mugando misango gwandi firida. Nkubulira. Nze isima nakyusi zerinya. Ya dopa kuba muwestana. Amanyani nako privilege. Andava ngandi wawansi. Andava ngandi chonzira. Bebali mu power. Power tetegeza banyankole. Etegeza lijoni. Governor Bank of Uganda ye Mutebile. Prisoner. Ajukulira ye basaija. Amajie Muhozi. SFC Kainerugaba. Babo gerera kigamba regioni power wa jamu government regioni gotomanyi manyi governor bank of uganda gaina tomanyi manyi kisi mu akanizi gaina tomanyi manyi dipi kigamba kusekerede na dao mbwaze kwe kalakasa bajja kukuba bajo kukuba ntoze kwekalakaza simanyole muganda bajo kukuba otojiju otajiju wewe segirinya gwani obamanyi hey bino byo kusaga saga bive ko segirinya nange njagala populism oyenge va ku bantu bano baveko segirinya kwegeide baveko bo chaya galobula chanjo huyo tayogera kitata mubuze jawadde kamoga mubuze buza bababa mafi baku bama sasa omutwe papapa no gendera amafina siwido atende bakuwa sente no sanyuka amafina achajukira bawe nga mujukira kuchi boch sente aina boch mukaze bula achajukira bawe zebula gwe bakubya masasa mukaze bula achajukira bawe baku wa sente noterera ze mutalotanga ko no gabana ko ba mama fina bagaba bagaba blessing in this guys bawo ba mukpema ga kati amagwe kwata nga sente ziba kuwa deba utazikuwanga mama fina ebitiwa byali achajukira nti bawe ba mukuba amasasi tajukira bakumanya olimbwa gasia bakimanyi bulungi nyoti mama fina sio singo kuagala sente kati bao ne bamukuba gasia achajukira bao wow tewetekanga kuba kazi nze kubulira hey bakukuba
ne bamusasula mukazebula tajukira byabadde ku zebula nkubuulira bamuwa miliyoni runana runana zebula yali akoze ku miliyoni runana omukazi agamba embwa yogenda obere mu ttaka ndo pulezidenti we Tanzania agamba Magufuli gasiya bakuziika dimbwa gwe gasiya tabadde anaabadde pulezidenti mukazebula yali agenda funa di miliyoni runana mbulamu. Will Zebula ever make 800 million? Olowooza yatandikira ku Zebula. Omukazi gw'otamenya virginity olowooza ofane bamuwa miliyoni runana agaana. Wewe nkulabudde. Mukazi Zebula talina kyajjukira ku Zebula. Mama Fina talina kyajjukira ku bbaawe. Eno government. Nze olwaki taata lwanninze dda bampisa edda ku CID ku mubiri gw'embayiriddewo. Naye ndi mutabuliki ekifo kyaffe kitufu mweno gavumenti luzira kamoga luzira bulishei luzira wataba luzira abamufu olowooza ndi musiru nze ndi mugezi ne wengena mu state house mbatunuliranga nange mbakeneka nga nabo bankeneka mutunuliranga nkeneka nange mbamukeneka nkimanyi bulungi nnyo tebaagala muntu musiramu atenga mutabuliki abasilamu bebainayo bebana abasilamu abanywamu ku waini moderate muslims wali wa muslims omanyi waini ebyo bisima simisango minene mu busilamu siminene emisango minene mu busilamu jejiri kati bakugamba tulinayo ku basilamu betulina lwacho yogera bantu basheyi kigwa iyo sheyi kigwa mbwa zeze zilira ku gate mbwa kati oyo si musilamu ya kutwala yongo oli muslimu ne bakusaddaka simanyishe ichigwa gasia nkugambe obo toli mweno government ngatoma nyiru nyankole biveko bivire ko dala gendo okolime mukolime ne bubobi waini bwa mwe gasia sino kaze kagala ba president gwe eno dynasty ojimanyi kaguta jiasiga oli musiru musimanyo yagala ba president mweno bwane Uganda Museveni alinga gundi ono wa North Korea. Yensi ebirala tujja bikole demokole. Naye yaba Kim Jong ono wa North Korea toletanga olugezigezi musimanyi wesimbye. Obo bonna obwesimbawo bumukolera bunnambozi simanyi mawanga kivumbi simanyi seewungulu kwago obo bonna bubobulu waini bukolera musabba. Fenna tukolera musabba. Oli katonda ya manyobo ngubo ya mwane fena tukolera musaba. Oba Bobi Wine, oba Sewungu, oba Simanyani, Namboze, oba omulaba akayanirira simanyi segirinye. Ebe bonna bakolera muntu oku. Musaba. Era bonna abo bamanyi olunankole. Oba tomanyi olunyankole bya gavumenti eno bivire ko ddala. Bakwano banga banyankole mbagala nnyo kole ni mwagala nnyo. I have no problem people in ankole. Kozi nabo tebali mu gavumenti. I'm talking in particular. Inze nyeze mu office. Gonsinze kuchalira office. Erezi nyambi oyitawo gambye no gamba ki. Ndi ahati nishonga. Ebyo oluzungu babivaako da. Ate gwe omusira. Simanyi oli mutabuliki. Oyina ekirivu. Ate owakanya Museveni. Gwe nkusaasidde ogenda kufa ng'embwa kubanga eno gavumenti teyagala basira. Teyagali ya dala mtu musilamu. Ndagayo musilamu alimu leadership structure. Ngadala ainama baina Moses ali. Yeba kakusawa mukage jemisana haba yeba. Se, bamuwe jemisana sawa nya. Oyo gwe basilamu gwe batukutu ina. Bayi, abasilamu bali mukomera. Chibuli ingate bajayo. Sima yitu ina ba prince. Sima yitu prince kasia. Tombuli ya anganze isima. Kuduni ya ndikonze kasia ula prince. Simanyi pulinsani. Ama pasta mbonyi happy birthday. Mbonyi yampise ne ku birthday. Ngenda genda wa mbonyi. Abasilamu bembere deo bali bampise. Kakunguru yali ankoledde. Kitondanga mu omuntu yenna nombulire ndu byeki siru ebyo. Simanyi sekani. Nze ndi kuyanga Dangote. Yasini. Nze ndi ku munyonyo members club nze siri ku muntu atambererawo ebyangamba simanyi defending katikiro simanyi katikiro wabitibwa sina chenjaga ku katikiro
yali ambere musimanyi katikira ayogedde obuganda gasiya nze isima ndi ku muntu ambererawo ndi kuba walabange ba Emily ba Sunita ba Mariam Sweet ba tombuliranga omuntu yenna musimanyi simanyi meja gundi simanyi jeno gundi tombuliranga gasiya nze isima nawo mbulira ebyo mbadde wano Kampala ngo jombulya bo minister simanyi nabakoba simanyi gasiya obo nakalaba ba minister bamekanga baba chusa olyo kontendere bunnabakoba simanyi minister nze tombuliranga ka minister kona gasiya minister ki mbunze nte kati beti namisango kamya yenna yakadde we ngumba gumba za mwerega ne omwe baluwa agisomesa magnifying glass nganze nzira simanyi beti amongi simanyi ne simanyi minister gundi kabulengane bu minister nze omanyi ba minister bennakalaba gasiya no kalaba nga konna kerega simanyi minister of investment mwana government ya Museveni temuli byaba minister ezo abo bonna ba puppet bamuteekawo butesi kasekandi vakedo bamuteekawo butesi ze mbote zeche zikola mbuno simanyi speaker simanyi member of parliament temuli state yekola ndala nyonyonyonyonyo talina kwebyo abo bonna befumba bwefumbi mbumotoka bamuteekawo butesi simewo nsubugaliwa simanyi wandera kazibwe Kosima Sadiebo, Dr. Samusoni Kisekezo zone mbwaba mutaka. Ziri wazavu gange motoka nezitu itako. Simanya tu itako nobu de Samusoni Kisekaliwa. Gasiya. Baliwa. Simanyi minister katinze tonti jiranga bu minister. Simanyi minister anite. Simanyi minister nabakova. Simanyi minister walio. Tombuli langa bu minister chiwanda. Tombuli langa. Nze nalaba alaba daba minister banasasira besije minister bamugoba ncha bajja bagoba banaba ko bajja bakatsaka ndi bagena mugoba embu Museveni yali yakowa da sekandi da Museveni yakowa da sekandi da amulabanga dami kibumbe Simanyi vice president katisekandi ngaba vice president ku Museveni abaganda twesudi ya no mulaba yina bamulekerawo bimotoka bimuvuga ne bamuterawo busirikalo obumulwa una najanga yazunga mbu simanyi minister of Kampala kuchi Museveni ayinza kuwa Kampala gwe simanyi beti kamya olowoza simu musiru okwesira kuba minister abakazi akimanyi omukazi abane wiki ati ogenda kukola ki gwe tunuulira ba AD ba president bonna bakazi akimanyi omukazi ogenda kukola ki oyina periodi zi otya nnyo oyina abaana ojja kusinza kyobala bonna bakazi ba AD ba president bonna bakazi kubanga ayina ba instillinga mu fear ayinza otteekawo isima nze mba nakuwa dobutwa nentula mu kifo ekyo nze isima oyinza okundeka simanyi ndiawo kusinza nze nkusinza emyaka egi ne woba gwe sekandi nze ekyo kifunange mbajagala kitulamu I am ambitious myself saagala kuba ku simu yange limunyi mbabuulira ekituufu genda olime mwanyi genda otonde sikulapu genda olonde ebijajalo genda okole nakasero genda osuubule obuntu bwo genda ovube va ku bintu ya gavumenti eno bw'obanga tomanyi lunyankole no gavumenti giveeko jivireko ddala girekere fe abamanyi olunyankole nze mmanyi olunyankole paati ne lwebumpisamu kati gwembwe yogera simanyi ebisoko bya Buganda genda mu lubiri gy'oba oyogerereyo ne kabaka wammwe atalina wadde ekiwawaatiro n'ekimu ne bazunga mbu simanyi bagenze mu lubiri mugende nze ntawaana bwebyo I know how this government of Africa work toyinza kuntawaanya mbu simanyi amugoye nfo kabaka azirani kabaka nze muli nzirukira ddi simaziraani yaddi munveeko siina misinde gye ngenda kuddukira kabaka mbu simanyi nzi gye nkwate mu ngalo simanyi zaakati tombulya bamayega naawe oyo ayina n'amaanyi n'agamu kujjako busuuti adde wali Buganda ebanja biliyoni Uganda eve ebyo byemulyogera simanyi ebibanja tombuulira nze siina maanyi gonna ge mmanyi nti mayega kale ayina wadde n'ebyo ebimotoka byonna byolaba biwuzuma baabimuteerawo buteezi
Babi mutera obutezi Museveni agendo kuwe chituga ya chitegedi. Abantu abamu abatuma mweli kopito. Ugende mchalo cha mwebasanyuke. Achimanya na gara. Barieku. Gende lejinja mweli kopita. Achimanya abasoga. Kumfunze zivaruma nenaku. Mujia sanyu kile helikopita. Mbua mwe. Helikopita sanyu sabantu bemba la kuchi. Bonaba ine helikopita. Kati helikopita basanyu. Sachina ikati. Ajisindika simanyi mbali. Eni bakubendo. Lune baduka. Nagamba kumirao. Eno yu wabula wete suza chitalie no video jengkoze ye chitalie no. Kama kumira masimu. Hela, simani, why did you say all those things? Chokawo oba wana pewa ina cheva kukolela. Katuniwa hela, why did you say those things? Dino gay mazima. Nzendi pati na mzungu. Sudeni yanji giliza walo time wenjo gede ya dale vitofu. Ye njeni, kampeni zagwa. Zagwa, walituwa mu campaign, you have to say anything to pass. Kati zagwa, nino kubulida anga wechiri. Gowe nakadama, owa plani ngogenda kadama. Yangu wa, ewa Kaluvini Kayanja akuwe passport, ogende Dubai. Oduke Omani, ogende okole, wanote wali mulimu guo. Toli kufuna wo, ngoguja wambu wagwe. Simanyini na chejwe, simanyi Muganda, simanyi Muganza Rubat, simanyi Vincent, genda Omani, olidanga government ya mweze. Hey, ya babi weri jolivayo Omani, eno si ya mwe, genda, you go, eno si ye, munange ba memba wa nupu ngatevali enguzi, ba wagira kadaga. Ba memba ba nupo ba wagira kadaga. Nesenyo nyia wadeyo. Katina mutie bintu. Mubade mchari ku government ya Museveni njibalo jira. Mutie nyate Bobi Wine. Nupu yona. E wagira kadaga. Choka nupu ya gala kujao dictator. Semu nupu ya gala new generation. Mutubulide. Semu junganda ni kadaga ni wa new generation. King Kang all over worldwide. Atene eno njikole demu kanzo nchimanyi tebugenda zivanga tebangkuti. Eno. Ene vigamu vienjo gede. Luzida. Ngenda kuwa CDF tanku vila makusimu. Ne agenda katikuunku vila. Isima. Buba wana teba jukira. Buba buli ya bitufunga teba loozo. Obataku ulidomulido. Nenga temu jukira. Gema zima. Chitata. Bamusibane, nenga banange bolaba chitate ya mutuma. Jeno kayuhula nga bamuwadde moto kanyeza aba jeno. Kanyamunyu ya kubale kisa amasasi. Baga ama familia kanyamunyu ya Alex mje kanyamunyu abetunde. Kanyamunyu ni babuga abamusibye luzira taliyo nebukebira makomera taliyo. Taliyo kugambi wakusi. Bana Uganda subconsciousness ya botema kiliza kumanya. Because tetu visiting anyoba sibe. Okuja konga relativu. Katiwa basi wa mtu gotali kwa relativu. Ne wa amare na kubini wa mjewo ni wa mziza monsi. Yomanya. Teo ina follow up na hawe. Kanyamunyu yeruzira mie. Katiwa baku lida kuhulisa nilo divino tuimanyi. Tuimanyi mulu unji nyoyo gira chinono umuyiteno. Noyo gira chinono lusipa abimanyi. Katiwa ino government ngo tulimbachi. Tulabie government njini na yemanyiwe bakola. Sia. Aba boda bimulave yonge devo naba jasi. Gwe yogera embozi ku boda bodo jakutia. Bonawe mula baba tunda kumakubo. Oja kulabo mtu wa tundo umise muamasu. Una inga wani ya kuhisa muamasu. We uzumi ambusikati na obu pale. Olozo gula kuwabu nye. Wakumba keneka akeneka agalava nono gasia. Gwe no government ojimanyi. Ojimanyi zene unyanati simanyaka vubuka kavudemo music kajeri jeko. Oyo agent wabwe. Oyo Bobi Wine agent wabwe. Era mukazi we ya mulukiro omuzanyo. Kabasibembwa mwe mamama wamwe bakabe. Bajja kaba mpaka we banasirika kuba tekuli wabwe. Mama wajja kusirika. Ajja kusirika. Aja kola chi, aja kusirika. Siba akalava antino gosi vidua. Nubia nidi ochari mukomele banga
tene edi mtu ochari mukomere banga dene ategwe segiri nyankula vula kwa kategori mzanyo wa mzanyo okole daba enare muna yo just to take over tesi mbeda baku gamba take away mbeda elamba labu langa isima bamemba bemuina munopu kaziwe bashiri Joyce Bagala Simanyani bonabali enare muliningi chovola baba wagira kadaga waluo omuntu yesibye ku simu yange ankubira siri mwana wa mama oto nkubira kubira ondaba jine emyaka jiri kinonya bazadde nonya sente sinonya bazadde tonne kubisa kubisa simu kuva ko wudde tonkubi au segirinya nkugambye byo byonna segirinya wabano ono isima akubulira imoru wa Europe nze waliwo ebintu byesitalimba kugambye kati segirinya oyo drama gworaba wabano era segirinya jaba mu parliament ajja kola ne 6 ngali mu parliament nga sematimba tozanya gendereze ebigambo byoyogera wegendereze government yeno obatumanyiru nyankole jekole chi jegendereze nyo sibantu nze naba nyankole banji mikwano jange sibaina akobuzibu abawala abandabidi abanankole era nabo tebaina buzibu bali mu modern life tebali mu politics abo ba Emily Sonita Simanyi Mariam Sweet bonna bawala banankole ba westerna don't get me wrong we are talking about politics the deep politics segirinya tabanga ko wa mwe kazibwe bashiri tabanga ko wa mwe Aloysius tabanga ko wa nupu Nambozi tabanga ko wa nupu Mukasampuga manyampuga tabanga ko wa nupu oyolo ya segona si wa nupu muri bubezi bato muri bafala nyo adasinza chiba yamba ino. It comes with the time. Wait again, miaka to know. Sibabo. Sichebaliko. Wadamola ba yudla maninga kole fujo. Se wanyana. Baita wadda bako ze sakadingo. Kapele luga diyaloleza mupapitalizimu. Kubaya liya good day. Mpise bebe kuru. Bebe kuru ali consistent. Katibino ibiaka lulubise. Acha agenda. Brandi etambula. Populalism. Munange bebe kuru nga kaba kota nkubira. Nga ngamba wasiza mu familia yu. Katina ita inza kumiti nga kubaka tuyoli sezala we. Na esa ideri ye chanze nyate tulimu show busy rasta. Katitu ino okudisiplini nga kaba kone. Tumuwelezo usawo wa sukari mbwe ye gamba. Familia na wasa munga gana iba na mpadigi. Banda gama anyi. Tuwa gala tusirise mbwa ya kaba. Kale mwanjina feche ya genze ni kaba. Tetunecha kuona love is love. Kaba kutugenda kuo usawo wa sukari. Simanye vinyewa. Simanye mwagala vanilo woko simba. Simanye miguwa jembuzi mwagala kurunda. Biyo natugenda kuwa. From the Gagamelo family. Aba Gagamelo mubere ambo. Nga utuwa devuli jutu welo kami. Nga kaba komunaye. Omkazi guyafunye. Wa Gagamelo. Yes. Owe akuba umbelida. Mbabuli debi tufu. Mugavumente eno msiramu ekifoche kitufu luzira. Luzira. Paseka nasali de nakasero. Wallahi ne banda gama bina ngabago cha mumazi. Omuntu omukulu wajira mwe mpale mu muzikiti. Seka ya jamu ya wikule kanzu nga tafudeyo. Oba ina nyazara oba ina mukodomi oba. Wallahi nga tacha ina ansonyi. Omuntu watu kila kweyo levo. Manya. Abasilamu mbabuli dechifocha mwekitufu luzira. Chowe malanga mune no government. Nze isima. Nchitegede. Nasomako. Njogede. Ebina ntuka kobyo na. Mbiete gekede. Nzile. Mutabuliki. Ebina ntuka kombio gede. Tewali ankase. Iwabula ambi manji bulungi. Nyo. Tuwebili. Nenga tebingana kutega ati Museveni ati president mulungi. Na imu Afrika. Tribalism. Regionalism.
simanyi tebisobola kuvaawo. Woba tomanyi lulimi lw'abalugu ala besonyiwe, bwe bali mu power. Boba tomanyi lulimi lw'abakakwa besonyiwe, boba tomanyi lunankole besonyiwe. King Kong worldwide, any nobody else straight. Ah, mbagala nyo mbagalira ddala. Mukama Katonda w'amaanyi, ku Saturday eno, tuyambe tufune ebyo tulina okufuna ebitono. Tulyeko n'ekyo kisoboka. Tetujja kwemalamu, tusaba otobere wa kisajje tuli. Oyamba abato baffe mu mbeera yonna embi. Eyo mu katanga, eyo mu malwaliro, oyambeko ku basawo. Omwana waawo ne kuba ne mu ddwaliro gy'omuddukiza tewali ddagala n'akamu, tewali. Tutawana. Tutawana, tewali ddagala naawe. Ddagala ki? Tewali. Ayi Mukama Katonda. Yamba abantu b'abannaku abali eyo mu ziggeto. Yamba abantu abalema. Yamba abalema, ayi Mukama Katonda. Saasira abalwaziza. Saasira abafiiriddwa. Abali makomera naye nga nange nzija. Nze ni kitata. Nze kitata omupya. Kitata iba naba kitata yayirawo kayiwula omubiri. Ne basiba embwa ya kitata. Bagenda ogitanga bakazi baabwe bonna bayira embuto mu basajja abalala. Nga byoli empiso kitata kuva bamuta yeewagamu awo ennaku bbiri mu kampeyini ali ku ndiri anaatera okufa. Kayihura ali eri mbitiibwa. Kihura ali mbitiibwa. Zambala ayogera bulungi ku mawulire ne tebayiza mukkiriza ku interviewinga Museveni. Kanali Mugume yalina okuinterviewinga Museveni. Simanyi Zambala ng'ojja owenena mu maaso ga Museveni. Simanyi Zambala nkasa gwe gasiya. Gwe gasiya gendo gendo interviewing Katikkiro. Mu maaso ga Museveni twagalawo Kanali Mugume. Baina faces that is a president. Sometimes kituufu. Gwe Zambale nga nawo wani interview. Walola yokonga Museveni afuna interview kuva ku bazambale kuki. Kanali Mugume. Yalina okuinterviewinga Museveni oba waliwo COVID oba ne.